Extraordinary. Out of this world. Yeah. A few months ago, got to go to Monsignor. Monsignor Aloysius. The brain. They are still intact. Kabira wasinga yebase. Wow.
na ye tumuleta natuga musabe nyo watenye sapuli musabe mikasera mikasera mtu waje kuona era nafuku twabadde yo yo mvubuka kwetulabi okay olinga achali omchalo muto emyaka mito toto ari fukati kwa mvubuka kiba kizibu nyo kukiriza ibintu webintu cyakurije kukiriza mu kintu wechi kaleze nalinga mulwadde nga nkuwa ebimbe ate nga mpulira ebintu ebintambula nasooka nga nempulira ekintu nga kijja nga kinyonyoga nga kiringanga kuba kubanga muzira nga kiyinfula eno kubigere nga kyambuka kati wekyajjanga muno mukifuba nga mpulira kamunguluze kati awo nalinaba nina munaye nga mugamba nkwata ngaekintu kati awo kyanga okumenya buli kanyumakona mpulira mpeddemu amaanyi nangwa wansi nabankwata kati kwatanegwa wansi gambere namanyi manyi nyinyinyo ndi kukazi mtono naye nga nyina amaanyi kati nga minyumiza mukako gyange mama wange yafanga ngamba tandika osabe osabe kati era waliwo omukyalo omu nangamba ti aa wali badde ogendako ewangobya n'osabirayo kati wajje newangobya ti waliwo omukyala eyali abiikolera nga yeewaana kati we najje newangobya ebintu ebyo byaddayo ne tukwata omwana we omuwala gwe yali ayina omu kati omukyalo yatta omulogo n'agamba kyayi kabwe mbanzize wa musawo bwa yalondooza n'alaba nga bwenzi gyeno alaba ambula naye tamanyi gyekola ki sebo kanzire kukwe ofunyeemu ki mu mukujja wano first of all ovaawa nva kiwangala kiwangala kiririddawa kiwangala kiri misenyi najja kukoleramu emirimu gyange naye emirimu negisooka gitaataaganamu katonotono nagamba nti abantu abamu benasiina bagamba naye nti olaba emirimu gitaataaganyeemu osobola okugendako ewafazango byawe n'okola ki n'osaba emirimu neesooka mpaliramu naye bwe natuuka ekiseera ngamba naye neebuuza ku bantu nga abasukka mu kkumi kangendeyo nkole ki ngezeeko ndabe ekyali kinnumira ddala ddala mumutima gwange kyali kibanja kyenasookerako nenfukamira neŋŋamba fazango byekindeese bantwalako ekibanja kyange tunuulira oba nze mubi oba abaswala be balungi gwoba osalawo obaosalawo ndikulekedde wayitawo budde ki paka wewafuna kyewali oyagala wayitawo wiiki nga bbiri The church, seeing their way of living, and the people among whom they are living, seeing or looking at their life, they become popular. Actually, call the popularity of perfection of life or popularity of sainthood. How do they come to this level of being canonized? People pray through them. And if people receive favors, so these people get that fame of intercessory powers. So when they say that through the intercession they receive these favors and what have you, they say God might be with these people, might be listening to these people. The church here in Masaka has taken more than 10 years reading these signs. And these signs were presented to Rome, and Rome opened up this course in the diocese to look at these signs, really where they are authentic examples in the lives of those people. And if they are authentic examples, then these people can be canonized. And actually that is the case of Monsignor Ngovia and Sister Amedeo Biabali. We can say that we have received witnesses. Their intercessory powers are very powerful among the faithful here in the diocese and beyond. Rachulo zango byafunye etutumu mubanga tolo ndoza banga tunumsaje akude out of the blue buli omwaga mango bya ngobya ngobya inze sija kulimba izo ndaba ndi mudanu wawe wali ni mwana wange na ina mwana wange ngasoma ku university Uganda matters Nacha nanga mama, nze nga saagala kusaba. Sijja kulimba ndiye mmere ne nebaka. Omwana ekyona nti okufuna obutawo bwangobya. Atandika okuloka ssaawa mwenda ez'ekiro.
Mama angu bia tusabe ingamuka masabira nesina mani sija koroka wabu na Rashida tinga musilamu ne mukwagala angu bia nabino bwati kati omwana oyo nga ina mwekizibu ekimu ekirubu twebakanga nga gukumuka mugulire right ngamba nayo mwana wange titi kati buli yabuya gukumukanga mugulire ngatandika kuita angu bia ngagama mama saba nyunyu na tusaba ne inga ze sibude yobulire nga yeye afukamide nga asaba sale yene ntongole yeyo sale ntongole yene angobya omwana ebintu bimkwatira wafaza angobya kati abantu abaliwo ngaba nonya mu musimu ye mama ngaba mufuna ngaba kubira simu omwana ali wano rumbe rumuruma ne inga bafaza abantu abavudde weru abavudde muchache ezendala ngaba mukutebo nakumitwe bwebati na inga ye muri awulira omuntu amugamba musabe nnyo na inga tasobola kola ki kuogera nga mwana jambulira nanga mama sina amanyi munonze nambulira kutuse kutuse ni mama sibitegera ni mukama techiti nabadde wafaza ngu mama ngenze kuulira kudenguru nga abantu bandi kubona bona basabira twali tuliawo nga jambulira mama na lose faza ngu byangaze wanu nga ngamba kuwado mukisa nimukande mwana kutu yutugira binti mama ngugambye faza ngu byampa do mukisa olo sente za Rashida nzifuna nga nzikola mtu nga umanyi mkozi wefanana so all of a sudden wageno kulange emikise emikisa atinga sente nzifuna nga sifuna mugulumi vulia ugu amanyi nyonyo nga te obanu anena zo ati okukiriza kwa mwala ukwe kwa kusikizo nesa wa yale oro omwana ya siga za manye na mkama katitu kuchuka mtini naka mama sigenda kutusa kasiga zirinya kumanga tata wangi chita kumunyiza nga ntuse mdini wabla eviko rabino ngina kusigaranga saba na inge rinya siti kozeti ya bechika baba enzo kunyigira mirimu mwana wangi nesa wa yalero yafuna ne bachamuita bafati bachamuita Rashida yafuna mirimu right. Mami ntibona Rashida limu kukola tika titi kwe gama nimbe danga ninesanyu right. Well, oh.